Yes, olwaleero Charles Peter Mayiga alaze obukambwe eri Nabbosa Ssebuggwawo ku matikira ga Ssaabasajja Kabaka agasatu mu gumu. Kyekino kye nsiba ngamba abantu mbuno Abaganda balina tulina onyiga okunyiigako. Weewaawo ofiisi y'obwakatikkiro engeri gy'erina ekitiibwa erina engeri gye yakyandulinzeemu mu ngeri entonotono naye nga bino ebirina okukolebwa. In fact, the singer never did Charles Peter Mayiga Kogo Mukulu. Nandi ya tulide Joyce Nabbosa Ssebuggwawo. Abantu beekaza. Omuntu n'akwata abataka. N'abatolewa General Museveni. Nga Ssaabataka. Ssaabasajja Kabaka. Tamuwadde permission. Ne amane bafuna ne ticket ne bagende Namibia. Nga Ssaabasajja Kabaka tabayise. Ne beekalakaza nayo polisi yayo ne basiba. Okutuuka n'ensi Namibia yagaana okuzza visa ya Ssaabasajja Kabaka. Obujja ng'egamba abantu baze ne beekalakaasa baji blackmailing. Naye nga batuteyo yaani ya mukyala Joyce Nabbosa Ssebuggwawo munanfuusi. Kyokka ate y'omu ku baabadde ku mwanjo ku mukolo gw'amatikkira. Naye kyansanyudde mbu Charles Peter Mayiga yalaze Joyce Nabbosa Ssebuggwawo mbunno oli nothing era n'amumma ne keeke. Olina otegeerewa gye batakwagala. Abanaanfuusi balina kukola webatirwa kubanze nalaba nagambye kino ekintu. Bakikutte na bubi kubanga edda Buganda yalina abavubuka ba bbangawa be bandibalemeseza n'okutuuka ku wootaali. Joyce yazze n'asindika n'omulangira Ssemakookiro ayiseewo omukono mu kugezaako kulya keeke era Charles Peter Mayiga yamulaze n'amuma ne keeke. Njaganze nsooke nkuzanyire kano akatambi mmale nga kulage bulungi nga Joyce Nabbosa Ssebuggwawo bamumma keeke okumulaga mbuno ensobi yakolebwa. Ate ne yeekaza n'alimbya Ssaabasajja Kabaka n'amugaana omugamba mbu abatakogenda e Namibia Ssaabasajja Kabaka yali akimanyi. Ezo vidiyo nzibazanyidde nyingi yeno tape. Kati mu eyo tape baabadde nga bagenda gabula keeke. Njaga mugyetegeze bulungi nga Nabbosa ava emabega okulya keeke Charles Peter Mayiga n'agimumma. Rubuga ye yabadde agaba keeke. Rubuga abeera muganda wa Kabaka. Bwebaba abatamanyi Rubuga bwebaba ng'ogenda kusikira ekintu mu Buganda omwana omulenzi asika n'omwana omuwala kati obwakabaka abulya n'omukyalo we omukyala bamuyita Rubuga aba muganda we. Nabbosa yatwala abataka okutuuka e Namibia ne Kabaka n'akomezebwawo wano. Kasiko nzireyo ka video nkulage body language nga Katikkiro atangira Nabbosa okulya keeke. Rubuga we yatutte keeke. Katikkiro n'agijja. Ne Ssemakookiro n'agijja. Ega mwetegereze Nabbosa yu yaje mulabe body language ya Katikkiro ng'akoota ku nalinnya n'abaloga bwati Rubuga n'abaloga nalinnya n'abaloga n'ateekawo omukono n'abulookinga Nabbosa aleme kulya keeke. Mwetegereze bulungi. Ogulabye ne bakyusa keeke. Omunaafuusi Nabbosa Ssebuggwawo yalina okubonerezebwa. Gw'okuluuta empisa embi ku bantu ku mukolo gwabwe n'ogenda. N'okwata abataka n'obatolewa General Kaguta Museveni. Wewaali mu lukiiko lwa Buganda, Katikkiro yavaayo n'ategeeza n'agamba Obuganda bwaga development. Naye development enaayita mu Ssaabasajja Kabaka. Enkulaakulana nnungi. Enkulaakulana nnungi. Pulezidenti okuwagira abantu okulaakulana kirungi.
kubayamba asana kubayamba ngaita mitendera iye asana kubayamba ngaita mitendera mitendera jaba takajiruta wasaba sajja kabaka asana kuita wasaba sajja kabaka ngayamba abataka nsiba mbawe kizambo tusabira na bana bo wanuwaka neiba una abaita nebagana nebasule wanne iba nga tufunye consent yo kyacho na bosa kye yakola yatwala abataka siga lya kusatu lya Buganda na abatole wa Museveni bagenda kubira sasa je kabaka ngatamanyi mu bayina genda era ne baba wa sente ni abatukane kunyonyo batu ya Namibia echavira kuna saba sajjo koma wanu ushtegera so na bosa sebugwao aino kulagibwa mbuchi yakola kichamu Nabosa sebugao yali imbirira ne kabaka mbwa amanyimbo abantu bagenda Namibia. Tutente katekazo no katikira azimani na katono. Mbandi wano kuro kutano kuro kumande. Ngomanga mata bataka bagenda Ntebe. Omuntu obuyiza owamanyi nanga mazibiro bimanyi. Nemuka na katono. Saba sajja akimanyi bulungi nnyo akitegeera bulungi nnyo era akimanyi era ensonga eno njagala okubategeeza nti pulezidenti wa Uganda yonna abataka tebayinza kufuna kizibu ng'ekyo ne basirika busirisi ne babeera awo ne baba nga tebasobola kwerwanako kitegeera omuntu ng'oyo ojuuta ku mikolo gya Buganda ate n'oyagala otule ku nnyonjo Tuanexes mwasindise n'omulangira n'omukuba ekikono ojulie keke. Kushegeya kyengamba. So kino kyansanyudde mu katikkiro yeyongedde okulaga abalabe ba Buganda. Lwakubanza ate engeri gyakikola mu twandifunye ne mukereza tebansome erinnya limbo w'ekitiibwa. Bandiribuuse kale ate ojja ku olutaali gw'abadde akolaganesi obwakabaka bwa Buganda. Kushegeya kyengamba. Gwabadde akulagenesi obwakabaka bwa Buganda nabosa sebugwao nabosa sebugwao yakyasinze okwamba olugomesi naye ate yafuna n'ekitiibwa w'Ssaabasajja Kabaka mbu w'ekitiibwa nabosa naye ate y'omu gwe bayisizaako ku ngalo ze okusuula obwakabaka gwe bayisizaako ku ngalo ze okulwanisa ennono omuntu akuwadde ennyama omulundi ogumu takutemesawo mutula Bobo ino umutula goli yako omuise na kwa hechifi chenye matosu tute mako kubo umutula gogo vade gukuli sabuli nako nabosa sebo guwao ya kolanso vyo kutuwa lava taka ate yomwe agaro watule kumikolo jia Buganda ba mkua atine bifane nga ali kunyonjo na abakuru oshtegera bibibia angisawa sajakawa kawa angali msiwe burunji mwela ba peace